Erya Uganda oba mu ggwanga lino erya +256 eggwanga lino erikozesa Ugandan shillings eggwanga lino eritiddwa erya Uganda. Tulina bingi bye tusobola olyogerako n'ebisinga obukulu namwe muli bana Uganda ebimu mubimanyi sijja genda nnyo mu byafaayo bya kati kuba tetulina ebirala bye tugenda okubanga tufuna tuberenga twekenneenya mu ggwanga lino eritiddwa eggwanga erya Uganda. Eggwanga eritiddwa eggwanga erya Uganda era nga abasinga bu message bwamwe nabulabye ddamu aboti awo wennyini awo twagala tuberenga twekenneenyaawo. Eggwanga erya Uganda abasinga mu bakristu bakola ebitundu 84 era nga bakatuliki be basinga obungi mu ggwanga eritiddwa eggwanga lino erya Uganda bakola ebitundu 39, ba Anglicans ne bakola ebitundu 32. Then bano balokole ba Seventh Day, Jehovah Witness bonna abo bakola 13 n'abayisiramu nabo bakola ebitundu 13 mu ggwanga lino eritiddwa eggwanga erya Uganda. Nga mu ggwanga lino erya Uganda bakulaga ggwanga lyaffe lino liri muzituyita Great Lakes mu masekati awo era nga eggwanga lino lyeyagaza okuba n'amazzi agali fresh mu mawanga agasinga mu Africa engeri gye tuli mu Great Lakes era n'emigga emisufu n'embeera y'obudde ennuŋŋamu newankubadde nga eggwanga lino teririna mwaganya ku mayanja semayanja aganene. Liriraaniddwa eggwanga erya Kenya mu buvanjuba, eggwanga erya Sudan. Bw'otunuulira eggwanga erya Kenya lirinamu turmoils insecurity ewaali eyo liteganyizibwa nnyo n'abatujju aba Al-Shabaab. Ne tululira wana eggwanga erya Southern Sudan mu mambuka. Eggwanga erya Southern Sudan nalyo liri hostile bw'ogendayo nnyo naddala kubagwira abantu beeyo tebatera kuba balungamu ngate ffe tubayise obulungi. Era bwetunulira amawanga agali mu East Africa eggwanga erya Uganda lirisinga okuba ne hospitality okwaniriza era teririna nnyo kisosoze ng'amawanga agatwetolodde amalala. Mu Southern Sudan abo bakava mu ntalo emundu babeera nazo basala ne bayingira nazo mu Uganda ne baddayo nazo eyo olw'embeera ezibeera ku nsalosalo zaffe eyo. Tulina eggwanga erya Democratic Republic of Congo liri tuli mu bugwanjuba eryo nalyo liri unstable. Waliyo obubondo bw'abayekera bangi, waliyo mu 23 ADF erumba Uganda esinzireeyo, waliyo ba Mai waliyo eryo nalyo liri unstable. Mu maserengeta ga bugwanjuba baliraaniddwa oba Uganda eriraaniddwa eggwanga erya Rwanda nga bwetwogerera waliwo kulima kambugu mu masekati g'eggwanga erya Uganda ne Rwanda kuli awo ensalo baziggalawo era nga mu ggwanga erya Rwanda ebiseera ebisinga jozi nali njogera n'omulangira Wasajja nangamba bw'otuuka nayo bayisa n'ebirango ku radio mwetegeke muna Uganda azze mubeere redde mu ggwanga bwerityo nga bakulanga ne ku radio ng'otuuseeyo eri ggwanga eritiddwa erya Rwanda. Ate maserengeta tulina eggwanga erya Tanzania ati lyeriringa erikwatagana economically nnyo n'eggwanga erya Uganda mu nsonga ezimu naye nga balina obutakkiriza emabega kuva mu biseera by'edda Uganda ne Tanzania entalo balwana era nga Tanzania yanenyezebwanga okwabalinga abayekera abalumba okuba eggwanga erya Uganda. Bebo baneiba b'eggwanga erya Uganda abasobodde okubanga bagyetoolola oba nga beetoolola eggwanga lino. Tuli mu program eya World Matters naye nga twasazeewo tutandikire mu ggwanga eritiddwa erya Uganda. Nga bw'eri enkola ya programu eno titubeera tuyingira mu nsonga okusukka abalala we bakoma tuziyingiramu
ne tuzitaputa okusuka abalala we bakoma. Era ng'ennaku endala bwe zikya olwaleero lugenzo tuuka mu ssaawa bwe ziti ebigambo bingi biri mu kutambula mu ggwanga erya Uganda oluvannyuma lw'okubaako okugezaawo oba okugezesa okw'okutugumbula oba okwasasinatinga General Katumba Wamala ate nga minisita. Konvoyi ebadde musitudde oba ebadde mutwala etali konvoyi eryawo. Emotoka mwabadde agenda kankozesa olulimi olutuufu. Emotoka ebadde mutwala ebadde musitudde General Edward Katumba Wamala ate nga minisita owa Works ne Transport. Foster General mu magye aga UPDF ekubiddwa wali eri mu biseera eby'okumakya mu bitundu ebya Kisaasi sababu mu kibuga eky'e Kampala. Ekikolwa kino ekibadde kigezaako okugyawo obulamu bwe kikoleddwa mu biseera eby'omunyuwaataaba oba eby'okumakya olwaleero olunaku lwa Walumbe we baluyita mu Luganda ku ssaawa 3 ezo ez'omunyuwaataaba. Okusinziira ku butambi obw'ebifaananyi ebikwate obwa vidiyo bwe tulina waneeno n'obutambula ku mikutu buvaayo ne bulaga General Katumba Wamala ng'ali mu kutambula ng'era General wabula n'engoye ze nga zijjuddeko ebitaba by'omusaayi. Oluvannyuma addusiddwa n'atwalibwa ku clinic eya Malcolm, si ku ddwaliro wabula clinic eya Malcolm, era eyo gye basobodde okumukolako first aid yayanguwa n'atwalibwa mu ddwaliro eriyitibwa Medipal mu kibuga eky'e Kampala. Beeyongera okuba nga bamwekenneenya Sikabe Kasinje bamulongoose essasi eriwogomedde mu mukono gwe. Reports ezivaayo ziraga muwala wa General Katumba Wamala, omuwala ayitibwa Brenda Wamala Nantongo ewamu ne driver we oba sofeeri amanyikiddwa nga Haruna Kayondo, abo bo bamaze okugenda ennyindo gye zirembekera Mokoka bafu wetwogerera, abo bo bamaze dda okugenda ekaganga. Era nga General Katumba Wamala ewamu ne muwala we babadde bali mu kugenda mu kuziika ow'eŋŋanda abali ku mwanjo ennyo mu bitundu ebya Najjanankumbi bye badde boolekera okgenda, bitundu ebyo ebya Najjanankumbi ebiri ku luguudo olwo olw'Entebbe. Kyokka nga kino tekinnabaawo nga tannakolebwako kikolwa kya ttemu kubeera nga baagala omumiza omusa. General Edward Katumba Wamala asoose n'awandika ku Twitter n'atwitinga n'asindika tweet n'agamba bw'ati: mbagaliza omwezi ogw'essanyu era nga mu mwezi ogwo ogw'essanyu gwe ndi mu kubaagaliza mbagaliza success mu bigambo bye byennyini okusinziira ku Twitter. Era n'addamu n'agamba mbagaliza eddembe, mbagaliza obugagga, mbagaliza obulamu obulungi ewamu n'okuba nga mbagaliza obugagga. Era n'awandika n'abagamba mujjukire oku social distancinga, musanitizinga engalo zammwe era engalo zinaabenga emirundi egy'emiddiriŋŋana. Eno message ebadde ekwasaganya ku nsonga eza COVID era n'ateekako hashtag stay safe Uganda at COVID-19 Uganda. Mu luzungu ebadde I wish you a month of happiness, success, peace, prosperity, good health and wealth. Wotwekenneenya tweet eyo gyasindise tugenda kukomawo katusoke twekeneenye ne walala. Era ono abadde akolanga minisita owa transport and works mu cabinet y'eggwanga erya Uganda okuva nga 14 December 2019. Era nga emabega yakolako nga Chief of the Defence Forces of Uganda CDF, ranka ekyasingidde ddala okuba ey'okuntikko mu magye okuva 2013 paka 2017. Waliwo bakwano banga abamu abamagye abangamba bwe bakujja ku ranka ya CDF nga omulimu gwo oli w'amagye nga you are in line of duty
you are a soldier ne bakujjayo ne bakussa mu mirimo gyotali in line of duty eba some kind of demotion babanga bakusaze ranka kuba kiri kyekifo ekisembayo nti at least okivaako ng'owumula buwumuzi no retiringa dani atokuzza mu byene byaba civilian okubeera ng'olina nawe kati kwambala saati zo bupale bwaffe buno obw'ekikalu bukaki n'amataayi okwate ne fayiro kombati olwawo nojjambala kubanga oba tokyalina woofiisi gy'oyingiramu ng'oyambadde kombati eyo. Era nga tetujja kwerabira yali komanda ow'amagye ga Uganda ag'okutaka komanda wa Land Forces za UPDF okuva mu mwaka gwa 2005 paka 2013 era ono yakolako nga Inspector General of Police IGP wa Uganda Police ranka zonna ezisinga mu bitongole ebikuuma ddembe mu ggwanga erya Uganda byonna ranka ezo zonna yazifuna n'abikulemberako. So he's a high profile ranking officer. Yali CDF rank esingayo mu magye oba office esingayo mu magye era n'aba IGP Inspector General of Police ranka oba n'ekitibwa ekisingayo mu polisi era ng'ekyo yakirimu ekya polisi okuva 20 paka 2005. General Katumba Wamala ono era nga yali musirikale wa UPDF mu kaseera we yali akulembera Uganda Police Force. Byebiseera bye tutandika okulaba amagye nga bagayingiza mu polisi. General Katumba Wamala ono ye yasaba ebyambalo ebyo eby'ekibomboola bijje n'asaba ebintu bingi bibeere nga bikolebwa bitujja kwerabira okusaba ebyo ebidispassing abantu abeegugunzi byonna mu kiseera yasinga osaba polisi babongera omusaala kombati ezennuŋŋamu n'okubazimbira naye mutenyuwa ye gye yali mu kifo ekyo byonna tebyakolebwa paka byakolebwa nga bamaze kuleeta General Kale Kayihura yeye yabifuna Katumba bye yaleka asabye mu biseera bye polisi yali teina services ezimu eziwerako nga kombati bambala eri kaki nga emanyi n'okubanga bantu baba ne kipale kimu okumala kumpi emyaka ng'ebiri naye wetuddayo ku tweet gye yasindise egamba I wish you for happiness. Ebyo byonna ebisinga bimugiddwako tasobola kuba na mwezi gwa ssanyu nga muwalawe bamaze okuba nga bamutta. Jukira juzi mu kulayira kwa parliament muwalawe Brenda yali atudde naye ngambadde akakatete yakabulaka kalimu obumuli obwa green ne yellow ng'era atwitinga bonna bambadde mask nga ye omuwala yambadde mask ya white. Abamu abatamumanyi ne batandika okugamba Katumba Wamala yafunye girlfriend yaki naye nga muwalawe kati omwezi ogwa happiness eyo tweet ogutagenda gufuna wadde mulamu naye tasobola kuba na ssanyu. Omwezi ogwa success ekyo nakyo kiba kiweddewo kubanga bakubalira ku success zo zitandikira na ku ntumbwe zo bameka bakuvuddemu abaana bo olaba abaana ba general tebasobodde ku succeedinga kumulwa bazzukulu era omuntu yenna bakuga ina abazzukulu tukubalanga naawe kati you are very successful abo tasobodde balabako. Ensonga ezogamba peace zitandise okubanga nazo zeemulugunywa naddala kuba high ranking official ng'ono General Mulamba. Good health tasobola kuddamu kuba bulungi nga bwali bw'okirabamu olw'okuba nti amasasi waliwo agamukutte mu nsonga wali eri mu mukono okusinziira ku bifaananyi nga bwe ngenda okuba nga nkwanalayizingira eri gye bamukubidde mu bitundu ebya Kisaasi era nga Brigadier Flavia Byekwaso ayogerera amagye amaze okonfaminga bali bafudde era ne General wakutwalibwa abeere nga ajjanjabwa asobole okuba nga ajjanjabwa era nga kigambibwa kisuubirizibwa okuba nti abasekuzi basuubirwa okuba nga babadde bana era nga bajjidde ku picha empenyusi ez'emisinde enkuba gye tuzze nga tulaba mu ggwanga erya Uganda nga bwe tugenda okuba nga tubinnyonnyoka mu kubanga tulaba era nkigambibwa babadde bana
ku pikipiki 2 abavuzi n'abasekuza emabega abasobodde okubanga bebafayalinga bullets ezo eri mu Katumba Wamala okusinzira ku information. Kati tutandise okukola analysis, tutandise okwekenneenya bw'otunuulira ballistics, bw'otunuulira ballistics zino eziri wano ku bifaananyi bino bye tuli mu kulaba eziri wansi zitekatule ebisosonkole by'amasasi. Kati nze nga Grandmaster akola program ekwasaganya ebiba bifa mu makolero ag'ebisenge eby'entalo. Otandika okwanalizinga n'otunuulira ebifaananyi n'otunula ne ballistics eziri wansi wano ku bifaananyi ebimu bye tufunye. Bw'ogatunuulira ge masasi gali gennyini era ge tubadde nga tukaayanangako okuva emabega olaba gava mu M4. Bw'otunuulira kaliba ekisosonkole Baralore kiri mu centimeters 36 bw'oba okiraba centimeters 36 bw'oba otunula emundu nga yo sorry siri ku Baralore oba ekisosonkole bw'oba catleg yayo gy'ogiraba gyeba evuddemu ogiraba nga eri 5.56 obuwanvu bwakyo ekisosonkole oba tukitwale tekiwera inchi kiri mu millimeters 5 era n'obugazi bwa millimeters nga bwe twandigambye bw'okiraba kiri ku 5.45 kaliba wojekenneenya it's a 5.56 bw'oba ogiraba ate otunuulira n'olaba muzzle velocity y'emundu eno engeri gyekubamu ne waweeyingiza bagamba emundu eyo ekuba amasasi mangi speedi yayo zeekuba nyingi ekuba amangu nnyo okukamala era ng'ekubira ddala paka mu buwanvu bwa meters 5 yards 5.5 kasita oli akwasizaako ku gye tuyita feeding system oba gye tuyita box magazine gabaamu 3 agaayo oba mubaamu kye tuyita stanaga magazine bwe tuba tujekenneenya tuli ku M4A1 bw'otunuulira nkugambye ebisosonkole ebiri ku ssiini eby'ebifaananyi ebigudde waawo obirabira ddala nga biri 5.56 mm era ng'ebyo biba byawukana ku bya AK eyo teba AK eba M4 is the official gun ekozesebwa amagye ga America wano batini wano SFC ezikwata okusingira ddala n'abakuuma eri ku American Embassy era abamu bakwatanga bw'otunulamu variant yayo in fact eyagala variant eringa bolaba M16A3 enkola bwetyo naye bino biraba bya M4A1 semi automatic ejjudde bw'otunulira Baralore engeri gye ziringa gye zifaananamu wano ngenza okutandika okubala mu kwekenneenya omanyi ebya forensics mbitegeeramu ebyekenneenya era n'okutunuulira ebifaananyi bino bw'otandika n'obala n'olaba engeri gye bakubyemu enkuba eno omukubi n'enkuba gye babadde nga bajja ne bakubamu mwana wattu ogiraba ng'eyagala kujja ng'efaanagana efaanagana era nga bwe tutandika okulaba ku baali bazze bakubwamu bw'otunulira sayidi ey'emmotoka gye yaviiriddemu General Katumba Wamala emmotoka ebadde ehedinga kudda sayidi za Kampala ku sayidi gye bafukumuddeko amasasi yewali driver ku sayidi yewali driver ate ewabadde ne muwalaawe kuba bano abakubi engeri emmotoka gyebanga eri tinted katuli mu kwekenneenya kutunulamu mu nsonga okusinza ku bifaananyi kye biraga
engeri emotoka zino gye zibanga ziri tinted. Motoka yino eri H4DF 2138 ye namba yayo mwabadde H4DF 2138 ziri tinted emotoka ezo ez'amagye. Kati bano bakimanyi nti ebiseera ebisinga ofisa bw'aba mu motoka eno ebiseera ebisinga yeekweka emabega ewa driver oba neyekweka emabega wa bodyguard, kuba bodyguard atuula mu maaso era yafuluma naggulawo najja amugulire. Bodyguard ovula baba yasurvivinze. Kati abakubi bamanyi nti bodyguard engeri gyaba nga alina emundu ng'ali ready kukuba ng'alina driver, bw'otandika okuba ng'ogiridde ku bodyguard, ono omunyama gw'oyagala osuna emabega high ranking officer ajja kulya cover, aba agenda kulya cover. Kuba gw'ogamba kansoke nkube bodyguard musuuze emundu then ndyoke nkube ki bano abasigadde. Bw'otandikira ku bodyguard kitegeeza ogenda kubalumba ng'ova mu maaso, ate ogenda obalumba ng'ova mu maaso ogenda okugalula bodyguard abakulabye naye abajjayo agamba mukama we cover. Kati watekinga cover driver abalina kubatomera mwe butomezi abakubi abalinnye ekikulaga tebakubye nga bava mu maaso okusinza ku bullet zino wenziraba nga we zikubiddwa emabega. Mukunyonyola okwange ku forensics ezange zentegeera tasobola kuva mu maaso, bwava mu maaso bodyguard abamulaba ng'ayingiddewo era n'agamba take cover. Katukira bano baba batya aline mundu jeneri yeyinza oba pisto ngeri munda gyagenda ogijjira yekyeka ngo tekimanyi muzira eyinza n'omulema okookinga ekulema ekulema. Kati ono aba eyakutte nga ye yayozezzaamu alina. Kati bw'ogamba kosooka omukube je n'ajja kufuna cover, ono driver avuga aluna abadde ajja kujja abatomere buki butomezi. Kati ekiraga abakubi obutabuusa gwe tugenda kuba is a general, is a high ranking target. Tetulina kuviira mu maaso, babadde bavudde mabega. Kati ne bamanya nti abasajja bano we batuula ayekweka mabega wa driver nti so that we muba mukuba mugenda okuba omusirikale we nga yekwese mabega wa driver nga shield naye gye yeyiza adde wakati. Kati ne bajja neyo mindset eyo entegeera gye bagira nayo gye bajja nayo. Kati mukujja kyovola babakubye ku side ey'emotoka eya driver kuviira ddala eno emabega ne bakubayo kuba wendaba bw'obalamu bano amawulire ge bagambye bullets ezo kuba otunulira ebituli ebiyingiddemu wano, ebituli otunulira ballistics ebituli mu motoka nga bwengezezaako okubyekeneenya. Ku side eno we bamutwalira emabega wabadde muwalaawe, kuba muwalaawe yabadde atudde emabega waki wa driver nga ne driver ali ku side eyo. Kati bo nga tebamanya ani gwalinamu munda, kumbe yatudde ku side eri ate eriko bodyguard jagadingide ku left jabadde. Kati mukuba kuno bano we bazza okuba botunula wano olugi olulwe lwennyini singa badde bamugulidde ku side eya driver. Tulabawo amasasi 1 2 3 4 5 6 7 8. Those are 8 bullets ku side emu ey'olugirwe. Then ku side eya driver waliwo 3. Ate emabega gye batandikidde tulabayo ebituli 7 bullets emabega. Era ng'olaba enkuba y'abano abasajja bavudde bajja bakuba amabega tumukuba enkoto ne bajja ne wano wakati we basuubira watula tukubiraawo then ne driver tumumalirize mu nkola eyo ne bagenda. Naye bw'otunulira enkuba eno omukubi aba wa mukono gwa left, guba mukono gwa left. Enkuba eno si gwe gusoso giraba akubisa omukono guno gwa left. Kyetugamba wano ebitongole ebikuuma ddembe CMI n'okwesotinga mu nsonga ezo okutandika okola investigations ezigirira ddala. Olabira ddala ng'omukubi akubisa mukono gwa left, ate guno omukono gwa left si gwe gusoso okuba. Bw'otunulira engeri gye bazzenga bakola ki, engeri gye bazzenga bakubakubamu okwetoloola wano. Kumanya bano abasajja bazibu ne bakuba ne mu ttanka, ekibakubya mu ttanka kukuba emotoka at least ekwata omuliro.
at least eberenge ekwata omuliro mu kaseera ako singa abasurviving ejje bujja naye ku side eri gy'abaddeko era olwaba gye yaviiriddeko nti bwe bakubye emmotoka nedda ku side y'ekisenge kati eri ku side y'ekisenge piki eba tesobola yitayo ziba zisigadde eno ku side jjukira mu Uganda we tuvuga tuba ku side eya left ku kkubo kati bano bajjira ku side gye balina okuyisizaako gye bakuyisizaako nga bakuyisaako bava ku left badda ku right kati baba bakuyisa gye bakubidde kati emmotoka wedde eri yenyiga ku kisenge ne baba nga tebasobola kuddamu kukola ki kuyitayo ate eri emabega bakumalirize kuba bemaze okwenyiga ku kisenge basigala bakubirira eno side ate jjukira eba yeewunziseemu kati awo nga genero olina okwebaka wansi nosobola okuba ng'osurvivinga kyova olaba yasurvivinze bino twabirabako n'omugenzi Jeno Kasirye Gwanga ku bitoogo byawo ewabiruuko oyingira emitiyaana ng'ava mu bende ate yali muzibu bwe balumba bwe yabalaba yamenya omuto gw'emmotoka kuba ye yali mu mmotoka ng'ate yanyoola ye yamenya muto gwa motoka ne yeebaka nga bonna abalabye bonna n'abasika n'abanyiga n'abamalawo kitandika okutwewunyisa mu kaseera kano kennyini wadde kabineti tenalondebwa nga tebalinga baminisita twebuuza ensonga ziba zivudde ku ki secondly omusajja is not a retired general olina okutambula ne security detail mu maaso n'emabega naye ekyokumujja mu line of duty wali mu magye nadda mu bwa minisita ne baminisita babateekako betuyita aba VVIP aba anti-terrorism abambala ebya black ababakuuma naye lwakuba tebanalonda kabineti mpya security detail eyo tebagirina asigala n'ono gwe bamuwa owa bulijjo amukuuma so kitegeeza abadde ali vulnerable alekeddwa mu bbanga ng'ali awo ali ready okuba ng'akola ki anyigirizibwa bwenzirayo mu bifaananyi nekenenya ebifaananyi eby'emmotoka ya mugenzi Kaweesa enkuba yennyini saidi bw'olaba enkuba gye baakubamu yennyini era n'okumunyiga okudda eri ku kisenge eri nkuba y'emu nkugambye wekenenya olaba omukubi nga wa mukono gwa left bwe tuddamu ne tutunuulira enkuba gye baakubamu era abiriga yeeyo yennyini okumanya baba bamanyi be bakuba jjukira mwe mutuula mu motoka muyisaamu omutwe ekirawuli ne kibanga omutwe tusobola okugulengera ng'eno wansi we kikkiririra boodi yeekumya ebitundu bya wansi kati bano abasajja we bajja batandika bakuba era olaba balistiki ez'amaanyi ennyingi bazikuba wano ku bode y'oluggi kuba bakimanyi omanyi kye bayita take cover kati ate wekola take cover ebiseera ebisinga omutwe gw'okuumaawo kumpi naawe oluggi wotadde cover gw'osoosaawo kyova olaba bwe bakubawo amasasi mangi nnyo okusobola okudismantolinga okuba oleme kuba ng'osurvivinga kati engeri emmotoka gye badde tinted babadde tebamanyi atudde side wa ali luddawa baswamye buswami mu nkola bwetyo bwe ntandika okuddamu okusika ebifaananyi mu biseera bye bakuba omugenzi Kigundu mujjukira mu biseera ebyo ng'amaze okuba nga asekulwa twalaba ensonga ezaali zitudde nga bakubye Sheikh Meja Muhammad Kigundu twalaba ensonga ezagenda mu maaso mu basajja abaali mu muzigiti ekibuli ku lumba olwo era nga kubo abayogera Jeno Katumba Wamala yabadde asigadde mubo era mu kugogerera kw'omugenzi oyo Meja Jeno Kigundu twalaba omugenzi Felix Kaweesi ngambadde jaketi ye ya leather mu muzigiti n'ayogera ku nsonga eyo n'agamba nga we tugenda okukwata abo bonna tebasobola kubitinga defense na security ya Uganda nene nnyo okubasinga era n'abagamba bo bawedde kuba kati bamaze dde okuba nga
bakwatibwa ne banaddukirawo bagenda kukwatibwa. Yayogera era nga twalaba abali muzigiti omwo twalinamu omugenzi Sheka Muzata. Omugenzi Sheka Muzata yavaayo n'ayogera n'agamba abayisiraamu, omanyi bannange olaba batameja w'amagye ayina ne mundu ne security ate ffe abayisiraamu n'abagamba bannaayi buli muyisiraamu wagala ejjambi yobeere nayo n'ebyokwerinda bye batuwadde tugenda kuba nga tubizzaayo eri gavumenti. Olwo waliwo lisiti yali efulumye eyabajja okkubibwa nga kuliko n'omulangira Kasimu Nakibinge yajjawo obuyisiraamu muganda wa Ssaabasajja era ne basaba oyo bamuwe security. Okuva olwo omulangira Kasimu Nakibinge atambula biri emu mu maaso endala emabega eza Red Top ye teyazikiza. Mu kaseera ako omugenzi Anas Kalisa naye n'ayogera ku nsonga ezo. Bonna bendi mu kwogerako bagenzi abaaliwo mu incident eyo eyasooka ne ani n'omukulu oyo Kigundu, Meja Kigundu. Omukulu n'ayogera Anas Kalisa n'agamba bano beesotinge mu security yaabwe erimu ebituli ekola ki babeere nga bagira. Eyasembayo okwogera yali Jenono Katumba Wamala survivor. Nkugambye bonna bananga we baayogera ono yabadde asigadde. Tuli mu kuddamu tukuba tochi emabega, tuli mu investigatinga mu world matters wadde ensonga za state naye ffe tugezaako kuba tochi tukole ekifaananyi mu bwongo bw'abantu kye basobola okuba nga bagenderera. Era bwe yasituka Jeno Katumba Wamala yagamba, mukwano gwange Muzata oli mukwano gwange nnyo naye mbadde nsaba osazeemu ekigambo kiri ekyokuvaayo gambe nti mugenda kweaminga ne Jambiya gwe munaafunangako threat mu temenga butemi. Nagamba nkugambye ekigambo ekyo kijjeeyo kuba ffe tulina security esobolera ddala okukwata n'okugomba obwala mwabo abakola ebikolwa bwe biti tebasobola tuwangula. Amagye gaffe twagakola nga gali strong ne security yaffe nga muganda wange Kawesa wakugambye. Nkugambye ekigambo ekyo kijjeeyo. Sheka Muzata n'agamba ate olaba namugamba nkugambye kijjeeyo era n'akijjayo abayisiraamu ne bakuba engalo. Naawe ku bonna abayogera ku olwo olunaku olw'amasasi ge tutandise olabako mu biseera byaffe bino ebitali bya wala nnyo, ono yabadde asigaddewo mu babadde bali mu kugenda. Kakituleetera okutandika okwebuuza kiri connected oba abalala bagamba engeri gyali minisita wa transport ate ekisawe ky'ennyonyi kirimu ensonga. Ezo zonna conspiracy theories kubanga wadde ali minisita kati tebakyalina powers ziri awo tebanalonda cabinet. Kaki ekiba kimukubya okusinziira. Abalala batandise okwogera ebigambo bingi. Abasirikale Abaganda bali mu kuba malamu mu magye bakasirye bagenda abaani bagenze ab'amaanyi bali mu kuba malamu mu magye. Ebyo byonna bigambo by'abantu. That is not the narrative eya state. Tujja kulinda neffe tuli mu kasuka mu tochi nga tuli mu kwekenneenya. Bwe tuddayo kankuyiseko mu byafaayo wano enkuba zibajjanga bakubamu assassinations zino zibaddengawo mu ggwanga erya Uganda. Okugambye bw'otunuulira omukubi abategeera forensic science mu bamagye CMI bakimanyi omukubi wa left olaba abakubi abasinga olaba South Po Grandmaster lwaki ogamba left baba amagye bamanyi kye twogerako. Emundu gye bakwatira ku right ne gye bakwatira ku left, engeri gye bakubamu ne gye banyigamu ballistics, engeri gye ziyingira oluggi oziraba. Owa right engeri gyakubamu siwe gayingira n'owa left. Kivula abagamba wa left penalty ye wagikuba egenda bweti n'owa bikyuka n'empandiika we tuba tuwandiika olaba owa left engeri gyawandiikamu n'owa right bibanga ebikyuka. Kati bw'otunuulira bw'oti bw'oba wekenneenya forensics ng'omanyi forensic science olabira ddala saidi y'omukubi wajeva. Bwe tujja ntulaba Uganda eno ebaddengamu assassinations ezizzenga ne zitukanga kuviira ddala mu biseera by'edda ezaali zibaddemu wano ne tutakomaawo wokka ne mubaamu n'abafa be tutajjukira oba be tutakyajjukira naye nga battibwa
mukutta bwe kuti bwe tuddayoko emabega ndoza twandisoose nga tetujja tandikira mu basajja nga Kabaka Muteesa abo tetujja tandikira yeeyo biseera byadda naye nze njagala okubanga tutandikira mu biseera bino ebyabano abanyigibwa ng'enkuba ekwasaganya ku nsonga eza Luwanda Manda eyab'obutwa eyabaki eyo tetujja gendayo nnyo. Ndi most interested nabakozesa balista oba bakozesa zi Luwanda Manda. Eggwanga lino si gwe gusoose era ng'oyinza okugamba tugenda wa abantu baffe batandise ogira enzita gye babatamu tetufuna lipooti kuva mu gavumenti ne bakwata mu kaseera bwe bakwata abakuba Kaweesi bakwata abantu abagendanga ne nzijukira Makindi awo Jeno Kayihura yayisa ne ekikwekwete ekyemisana batusanga tulina kulya kyamisana ku koti yawe Makindi ne bayoola buli omu ne yayina iddi ne yayina ki bonna ne babatwala kuta Kaweesi tebakomawo babuuka lwe lunaku lwe nasokola omugenzi radio nga adduka emisinde emingi balumba ku Good Life ne babuuka ne bagwayo mu kikomera buli gye basanga nga abavubuka nga bakuŋŋaanye abo bawizo bonna ne babayoola babuchamani ne bakwatibwa abaani mu biseera ebyo nga gyolinga okugamba Kaweesi bamukuba ki mob justice. Kati kyekintu ekijja ekyabantu bagamba lipooti nga tezifuluma si gwe gusoose nti lipooti mu Uganda tezifuluma ebiseera ebimu. Mu 1907 nkugambye tuli mu ggwanga erya Uganda era nga tuli mu kutunuulira 1907 waliwo omusajja bamuyitanga Brigadier Peyerino Okoya abaliwo mu myaka gya 1907 gwenjogerako mu mumanyi. Brigadier Peyerino Okoya yali ofisa nga muto eyajja mu ranka z'amagye n'afuka Deputy Army Commander nga muto mu gavumenti eyasooka eya President Milton Obote. Mu kaseera we bamutira yali komanda owa 2nd Infantry Brigade eyali ebesinga Masaka. Yasobola okutwavulinga n'agenda eggulu ng'alina ensonga z'agenda okwasaganyaayo eggulu nga 23 January 1907 tuli mu kulaba assassinations ezibaddewo mu Uganda lipooti ne zitafuluma ne bigenda bwe bityo. Era kaseera kaali kabunkenke nnyo kubanga mu December 1967 Obote yali yakawona okubeera assassinated. Yawona okubeera assassinated era nga bagamba assassination ze ez'Obote za 69 Amin eyali Army Commander yazirinamu omukono Obote n'awona. Era kakyokka ate Amin yali boss wani wa Brigadier Peyerino Okoya kuba oli yali Army Commander ngono ye Commando wa 2nd Infantry Brigade. Kati mu magye gali mu kye tuyita tribalism. Ekigambo ekyenaku zino kiwulira no kiwulira abamagye tulabamu banyindo bwezi tibe balina ranka abeeno bo tebalina such say bitandise okufulumanga wulira babyogera abantu eyo naddala botuukeyo mu Buganda nsonga nnyingi nnyo oziwulira nga bazoogerako abeewaana n'obupisto n'abaki munange bava kati ebintu ebyo bwe bityo. Kati mu biseera ebyo bya 1970 amagye gaali mu tribalism. The army was tribalized. Byebimu kubivaamu amagye gano okuleetanga obuzibu. Tuli mu byafaayo by'amagye g'eggwanga erya Uganda n'assassinations ezikolebwa ku ba high ranking officers ne mu magye n'abakungu. Amagye gaali mu tribalism. Okaya yali musajja mu kyoli kyokka nga yalabibwanga okuba rival wa Amin era nga singa Amin bamujja mu kifo kya Army Commander Brigadier Peyerino Okaya yayinza okutuula mu kifo kye. Mu masekati g'ebyo byonna akawungezi ka January 25 Okaya n'agenda n'akyala wali ku Air Force Officers Mess oba Officers Mess mu ggulu mu 1907 eyo n'ayogera ne Base Commander gwe bayitanga Captain Simatas guweddeko. Captain Simatas guweddeko oyo yali close ally wa Amin
Esawa Mbale Brigadier Pierre Okaya ne bamuba amasasi ne bamutta ne mukyala we mu makage eggulu kilometers Mbale okuva ku barracks gye yali agenze okwogerezeganyako nani ne guweddeko base commander. Oluvannyuma lw'okutta kwe oba okuttibwa kwe waliwo okunoonyerezebwa kwakola kwa mirundi ebiri. Okumu kwakolezebwa nga kwa magye, okulala kwakolezebwa nga kwa poliisi. Byonna reports ne zivayo nga zisonga olumwe mu Mr. Amin mu biseera ebyo Army Commander. Naye Captain Smart guweddeko ne officer omulala be basibibwa mu kkomera ly'e Luzira. Era up to now okutta kwa Okoya kwasigala kuli unsolved. Nenga kigambibwa ekyo kyateekawo ensonga ezaleeta Ssemasonga okukyuka mu yali Army Commander ow'amagye g'eggwanga erya Uganda. Police tuli kuba Army Commander ne leero badde banyize yali Army Commander. Army Commander Major General Idi Amin by that time yali Major General. Era nga bagamba yali uploadinga enkola eno era oluvannyuma kyekyamuwa enkizo eyokola plot eyokola ku Obote mu 1971. Amin we yakola ku yajja n'ataba officer babiri Captain Smartas guweddeko n'oli omulala gwe baali basibye n'aba promotinga era we yaba promotinga n'abawa rank mu majege aga waggulu. Ensonga ezo report tezafulumizibwa nung'amu kyekya Sooli ani yamukuba era byonna babivuvunga. Mu 1972 ne tufuna ekikangibwa ekirala ekya Benedicto Kajimu Mugumba Kiwanuka. Tuli mukutunulira byafaayo bya kutugumbula banene mu ggwanga erya Uganda nga bakubwa amasasi battibwa buttibwa. Era yali first prime minister wa Uganda okuvanga March 1 paka nga April 3 1962. Yalina emyaka 4 mu kaseera ako. Okulonda okupya we kwakolebwa Grandmaster lwaki ogabana zino ensonga n'okulonda kuba naffe twakava mu kulonda abantu abamu bakyalinamu sentiments. Okulonda okupya kwali kwakamala okukolebwa mu April wa 1964. Ekibiina ekya Uganda People's Congress ekya Milton Obote ekya UPC kyali kialayinze n'ekibiina ekya Kabaka yekka eky'abaroyalisti Abaganda eri Kabaka Edward Muteesa abasobola okuba ekibiina ekya Benedicto Kiwanuka ekya DP. Akavuvungo kakalulu ako akavuya ako akakalulu UPC ne kala zaayo eza red zitubadde nga tulaba mu biseera bino olumu nga ziringa ezakomawo ng'eza People Power ba Nuupu ne walala. Mu kaseera ako n'ogamba aba People Power abo banaagira bajja kuba Baganda be bajja okugira bokka bajja ne bata nga bawulira ebigambo ebivuvunga. Abaganda bali tribalistic balonderi naye Western Uganda we ronde nare muteba tribalistic politics wa tribalism nayingiramu nkulaga ebintu bino gibitandika ebimu okuva ne biyingiramu awo. Contest eyo ne bagiraba nga ali Tasso masekati gaba Katuliki abali ku kibiina kya DP ekya Kiwanuka then n'aba Protestant abali represented n'Obote ne Buganda kuba bakabaka b'Abaganda era nga Bungereza yali efevalinga aba Protestanti. Kati mu biseera Obote bwe bamubakasi nawona assassination attempts mu 1969 Kiwanuka ye yasubirizibwa okuba nti ye ya organizinga assassination yezo era Obote n'avayo n'amusiba. Waliwo ensonga ze sijja kwogera ezaaliwo emabegaawo sigenda zoogera ku assassination attempts ezo sijja zoogera nojja kubuza bakabaziguluka abo be bamanyi lwaki babagalira n'obaggirira mu nkola eyo. Jjukira abadde agoberera trail eyo. Era Obote n'avaayo n'asiba Kiwanuka mu 1969. Emyaka ebiri mu 1971 Army Commander Major General Idi Amin ng'aggyeko gavumenti ya Obote mu military coup yasobola okuta Kiwanuka okumujja mu kkomera ery'e Luzira n'amuappointinga nga Chief Justice nga 27 ogw'omukaaga 1991.
kyokka oluvannyuma Kiwanuka yatandika ate okubeera critique ate ayogerera obubi ne gavumenti ya Amin newankubadde nga yamugje mu makomera ng'amugamba effuga lyo siri eddungi ffe twagala gali amateeka kuba Amin ye yali agobye ebya parliament nga military government yekola ate nga Kiwanuka olulimi lwategeera tewalina obaawo parliament eyisenga amateeka erondebwa etambule bwetyo. Amin namugamba nedda. Does it sound familiar? Omwe yagamba parliament nange nsobola ogigoba. Amin yafuga nga teriiwo. So uyamala okumutta Kiwanuka ono n'atandika okuvumirira system ene yefuga ly'etteeka era kino ne kimufuula target nga Sebutemba 21 1972 ne bajja ne bamupikinga mu office ze ku High Court Chambers e Kampala ba state agents era nga yakubibwa amasasi wali eri ku State Lodge Nakasero. Okuva guno ne gujjwa omubiri gwe teguddanga mu kulabika. Bendigito Kajimu Mugumba Kiwanuka omubiri gwe teguddanga mu kulabika, talina gye yaziikibwa era okudda okuttibwa kwe ne kuvaayo bangi abaavumirira ne bakola ki ne bagira era nga tujja kwerabira baatuuma n'erinnya Damba gye tuyita Ben Kiwanuka Street tugimanyi evaawo ng'ovudde ku Shoprite ng'odda oyambuka kunga ku park enkadde naye nga oddayo gende eri otunule mu kikuubo mini price street ne bagiwa erinnya lye. 1977 Janani Luwumu Archbishop owa Metropolitan Province ya Uganda, Rwanda, Burundi ne Bago mu Zaire, Janani Jaklia Luwumu oyo yanyigibwa mu Kampala either nga February 16 oba 17 mu 1977 wadde bagamba 17 bagamba 16. Omukulu oyo y'omu ku bantu Amin be yali anenya abali kulutingiranga abayekera Bafronasa ewamu n'abakikosi maalumu mu Tanzania kuba oba oyingire Kampala we Namirembe ngokka tona tuka ku Bakuli Street waliwo we wali bagita Subi FM akayumba akali awo bagambanga waliwo Swahabe yajjanga nga bagamba va Tanzania nti aze kuleeta ddagala kujjanjaba abantu era nga yambalira ddala ng'Abayisiraamu naye nga wayingira akayumba ku Swahabe oyo tafuluma. Swahabe oyo alinga tafuluma ng'amala wiiki 2 namba nga tafulumye era abantu nga Bidandisali abantu nga Saida Bumba be bagendanga okufuna ku treatment ya Swahabe oyo. Ne Janani Luwumu yalabibwanga ogenda we wa Swahabe okufuna okujjanjabwa. Amin n'atandika okwekengera Swahabe musajja w'eddiini lwaki bagamba basaba ne bawona lwaki. Naye Swahabe oyo yalinga genotibo habulwa by that time ngali kurutinga bayekera kujja kutopolinga government ya Idi Amin dada era abo Haji Salaba yabe bamuvuganga ne bamuzaayo. Bano Baluwumu nga bakwata kwaya ne bagamba tutwala kwaya egenda kuyimba ku nyimba manyeze eddiini mu Tanzania ne batika lole 2 ne zigenda lole 2 tezikomawo ezo z'abagenzi okuyimba mu kwaya neera ne wayitawo akaseera Swahabe era n'akomawo n'aleeta eddagala lye olwo General Museveni ali mukulukurutinga bayekera ku destabilizinga na kujjako gavumenti ya Amin nga janga Swahabe bana batwalanga kwaya egende eyimbe balinga batwala bayekera tebabanga kwaya. Kati information yetambula era bw'osoma mu katabo ka Museveni akagamba aka Mustard Seed agamba twewuunya intelligence Amin gye yayina kuba buli muntu yenna gwe yanyiga yali agent waffe nga mbega waffe nga be batulukurutingira mu Uganda. Mu January 1977 ono bwe bali bagala okumala eggobe mu kibya bakole protest ku government ya Amin bagirumbe with a full scale war nakola protest note naku mbale abamaje bali bamaze okusalako ne banoonya makage era n'okutuuka eyo ku church ye emundu zaaliyo chache kirininga linya lyayo
n'emundu zaaliyo era bw'otunula lipooti efulumizibwa asajja ba SIS bavayo ne bagamba emundu zaaliyo era zasangibwayo ku kyaki eyo. Era tetujja kwerabira that same year mu January ng'atandika butandisi waliwo omwana gwe baatika ensawo eya muwogo nti agitwale ekyambogo ku institute eya polytechnic naye ng'ensawo ya muwogo omwana oyo bamuyita Karuhanga era mu kuzitwala yali atwalira mu guruneti ng'atwalira mu bomu ne pisto baziwa abaana abali ku polytechnic eyo disinga bano bajja mu 77 ne batandika full-scale wo n'abaana abo abeyo ku university eyo abali bali kurutingiddwa bajja kwegattamu nabo batandika ku destabilizinga intelligence ya mini yatambula nnyo era antegeeza abatwala yensawo eyo yafa mukwano gwange mukulu Kisolo mukulu oyo bebasitula ensawo ne bagitwalayo ensawo bagenda gitwalayo baba ku mawulire olw'eggulu aga UTV omanyi bagasomanga mu Lufalansa amini oluzungu yali agagobyo gasoma mu luzungu mu Lufalansa mu Luganda ne walala nga bagenda olaba ensawo gye batutte ekyambogo ebaddemu bomu ng'amagye gasazeeko ku institute Karuhanga n'agaana okuwaayo ensawo n'alinda amagye gamusemberere kye yakola n'akkula mu pini mu guruneti ne yeebalulwa n'abaluka n'abasirikale bagenda okuddamu trackinga baaga gye yavudde ng'eddayo ku kayumba ako ng'ate biddayo paka mu baluwumu n'abeera ng'akwatibwa amini n'amuggalira ne b'ofiisi abalala babiri mwalimu ayitibwa Erinayo Olyema nga muli n'ayitibwa Oboth Ofumbi abaali ba Inspector General owa Police Olyema Erinayo ne Oboth Ofumbi yali Minister of Defense ne bakwatibwa abo February 16, 1977 bano bonna balinamu omukono mu kulikurutinga abayekera bagenda ku destabilizing eggwanga erya Uganda amini n'abaparade nga maaso g'abanamawulire n'abanenya omusango gwa treason era n'abagamba muli ba agent ba President Milton Obote n'omuyekera amanyikiddwa nga Museveni by that time era n'agamba mukozesa Tanzania nga base ey'okulaunchinga operations okujjako gavumenti yange ba state agents ne babavuga naye amawulire munda mu nsonga gavayo ne gategeeza nti abasajja ba Fronasa n'abakikosi malumu mostly aba Fronasa bali bamaze infiltratinga kuba amini abasajja bano mbu bali babavuga babatwali babakuba emigga emingi okamala baba interrogating aminya afune we eyokumanya base y'abano mu Tanzania gye babesinga bakozesa makubo ki ne ba agency baabwe abalala abali mu ggwanga erya Uganda kati information e contradicting egamba bwete mukubatwala okubabeera nga bali interrogated kuba waliwo olukiiko lwatula we Kajjansi era omugenzi Dr. Anas Kalisa yalulimu siriyasire yalulimu era akutegeeze mundu nga bamaze ozekenenya gye ziri era yava ne Swahaba ku Old Kololo ne bavuga ne bagira nagenda gamba nti omusajja bamututte eri nga bamanyi bagenze mubuuza kubabuulira mundu ziri luddawa ku lunaku olwaddakaawo bagamba ne bafa mu accident y'emmotoka nga 17 mu accident y'emmotoka mbu baali bagezaako okutoloka okuva ku State Lodge Nakasero gye baali basibiddwa naye abagamba bwe babaziika bagamba balaba ebituli by'amasasi ebiwundu by'amasasi mubo era nga vyo emwe egamba already baali bafudde oba alala bagamba nti kyali arranged ku scene after accident ne babakuba amasasi okumplicatinga gavumenti naye abali mu intelligence ya mini bagamba abanyiga bano balugumu ne banyigiramu Olyema ne Oboth Ofumbi baali balina okubatta kubanga singa bavayo ne boogera Fronasa erikurutinga gundi Bidandisali Saidi Bumba ono gundi bano bwe bati ono nona ali wano bwe bati ba mama Mbabazi ensonga bazingiza bwe bati bakutesa balingamu nga bebaleeta sente
abo bonna abali mu gavumenti bano abasajja baali bagenda kuboogera kati kigambibwa nti either abayekera be batta bano so that bano baleme kwogera kwabya kava zaabwe oluvannyuma ne babakuba amasasi ne bakisiba ku gavumenti ya Amin. Lipooti ezo ez'okufa ne zitandika okubeera nga zibula batandika okugira bwe bati kwegamba ensonga ne zitandika okubuzaabuzibwa gavumenti egamba sife tunyize ekola investigation ne bali bagamba naffe sife tugira mwe mumunyize era Amin yavaayo n'akola ne speech yali enkambu kubanga abasajja ali abasubira mu information bamutegeeza abayekera gye bali naye nga abayekera bagize kyovolaba n'agamba kati bano bajja kwetaaga fulusikerowo kwe kuleeta abaana bafaabo era olaba mu biseera ebyo bwe baali bategeddemu Kano Maluulu mumujjukira bamukomyawo mu mulembe guno gwa Genotiba Habulwa ng'afudde 2013 Maluulu yasobola okusitula ennyonyi yaffe ey'amagye ku kisaawe ky'ennyonyi n'agisitula mu bbanga nga bamutegedde naye yali mu lyake n'agisitula mu bbanga ey'omukka n'awandiika erinnya lye waggulu erinnya lya Amini n'omukka gw'ennyonyi mu bbanga Amini n'avuga n'agenda Kano Maluulu greatest pilot yali yakava mu Poland n'adduka n'ennyonyi yaffe n'agenda Amini yali atandise okumanya abali munda kati bali tebasobola bano bakkiriza kwogera bingi kubanga bali abasajja yalina omusajja bamuyita Okeeki yali akwasaganyanga ku bintu bya tokyawo waggulu awe Kololo balina kisefu house eyo asajja baali bazibu nnyo kati nga tebajja bakkiriza bano tuukayo kubanga bajja bayinterrogatinga bablowinga cover zonna ez'abayekera bali bamaze okuinfiltratinga state eyalimu awo ekyo nakyo nekigenda bwe kityo oyo naye n'aleeta shock ey'amaanyi 1983 tulaba high ranking killings mu ggwanga erya Uganda tujja kuzekenenya zonna sigwe gusoose gavumenti ezo zizze bibaawo 1983 Major General David Oyite Ojoko yali Chief of Staff wa Uganda National Liberation Army jukira bwe bamala okuwamba Amini abakikosi maalumu ne Fronas abegatta ne bakola Uganda National Liberation Army gye nagamba ensobi gye bavaayo ne bakola abo abasajja bakanyehamba bakola ensobi ey'amaanyi etajja kubanga esonyizibwa mu bintu ebimu naye mulimu abagifunamu kubasinga conference eyo yali ekintu tekigize nga we yakigira osanga Genotiba Habulwa teyandize na kuddayo mu bujeekera twe bakola bagenda ne batuula mu lukiiko olwa Moshi conference nga bateesa ku eyitiddwa Uganda National Liberation Front era Nyerere na convincinga Obote to attend the Moshi conference yasobola okubanga etuula era ba Professor Tarasis Kabwejere abamu abalimu mu nsonga ezo bakola ensobi ez'amaanyi twe balonda ejjerino balonda nga bajja ku side emu ewa Museveni mu Fronas abajjayo yeyekka bamuteeka mu bwa minister obwa defense abasigadde bano ba Bazili Yoral ba Ito Jok ba Orol bonna ne baberanga bavaate mu kikosi maalumu etayina na numbers yayina 12,000 nga bo bayina 8 ba Museveni kati eyo resentment yalimu era abantu bayingira okulwana wansi wa Uganda National Liberation Army nga bakoze front eyo eyatuula jukira olukiiko olwo lwatandika ba exiles nga 24 paka 26 bebajja ne batuula 24 paka 26 March 1979 mu North Tanzania mu town ya Moshi era lwalimu groups 28 zali represented mwe mwali aba bakikosi maalumu abakulembera Milton Obote Ito Joko David Oyito Joko Tito Okero Deli ne Fronas ali ekulemberwa General Museveni ne Save Uganda Movement abali mu lukiiko olwo twalina mu General Museveni mwalimu Milton Obote Save Uganda mwalimu omusajja bamuyita Akena Pojoko bayinamu William Omalia
ne Ataka Ejeru bali mu Tanzania nga bana Uganda. Then tubamu ne Uganda Liberation Group yali ebesinga mu Tanzania no mu Zambia, yalimu omusajja bamuyitanga Emmanuel Oteng era Nobote eranga naye agirinamu omukono. Then nga waliyo Uganda National Movement eya John Barije eyali Crown Prince wa Ankole nga naye ali Zambia Barije yafe mabegawo juzi. Mwalimu aba Human Rights Group nga bakulemberwa George Kanyehamba ku besinga mu United Kingdom je yali abesinga. Uganda Action Group yalimu Paulo Muwanga nga besinga mu UK. Mwalimu Popular Front for Liberation of Uganda yali okulemberwa John Ondonkara abesinga mu United States. Owulira abo bonna balina okuba amini. Mwalimu Uganda Freedom Union eya Godfrey Binayisa yali abesinga mu US. Mwalimu Relief Education Training Uganda Refugee Now je bayitanga return yali okulemberwa Festo Kivengere babesinga mu America. Nga mulimu akabondo ka Uganda National Unity and Reconciliation kali kakulemberwa Eric Otema Alimandi nga nabo babesinga mu Tanzania. Uganda Society yali ya Yusuf Lule ne Martin Olika nga babesinga mu Kenya. Uganda Discussion Group yali mu Tarasis Kabwejere babesinze mu Kenya. Uganda Nationalist Organization yali mu Robert Serumaga mu Kenya. Uganda Liberation Movement ngeri mu Dani Wadada Nabudere muwadde muvala mu government eno Kenya yali abesinga. Nairobi Consultative Committee era ereyo nayo Tarasis Kabwejerera nayo yali agitulako ewamu ne DW Nabudere era nabo bagiriko. Era Nabudere yali ni kuje bayita negotiating committee mu Democratic Union mu Tanzania. Then waliwo babayitanga the ad hoc committee for promotion of unity yalimu oyo Professor Muhammadu Mamudan alwana entalo ne Stella Nyanzi oyo yaliyo. Then naitibwa Yashi Tandon. Mwalimu je bayitanga mu Thaiga Discussion Group yaliye ina Alika. Waliwo abalala abatajja mu lukiiko olwo lwe batuula mu Overthrow Amin. Owulidde komiti zaali nene nga abafuukidde omuzibu nga talina wakubibwako. Kati we bakola conference eyo we balonda abakulembeze ku side y'eri ey'abalina abalwanyi balondayo Museveni yekka. Kati we bajja wano nga Uganda National Liberation Army already yali simumativu nga laba abasajja bano emundu erina okuvako mikono gyabo mu mambuka. Era ito joko biseera ebyo bwe bajja ne bakomyawo Amini Obote waabwe nga bwe byatambulawo mubimanyi bulungi byesijja kuddamu nnyo kuba kati tuli ku assassinations zino ezize zikolebwa mu ggwanga erya Uganda. Chief of Staff wa Uganda National Liberation Army Major General David Aito Joko yali mu second regime eya President Obote 2 yali linchpin mu majje ku biseera by'okumakya. Owulira abasajja bakuba nnyo ku makya Abiriga gwe bakuba olweggulo ng'agenda kusiibulukuka bamukuba talidde na futali kati ono bamuswama ku makya David Tojoko nga 3 December 1983 yali apreparinga flyinga ne helicopter yagende mu nnyonyi eri mu Luweero gye yali akubireyo ba Museveni abali baganye ebyobululu n'okukomyawo Obote abagamba amandate yaffe ekyagenda mu maaso. Yali mu influence y'abajju abayindi n'abalala abo agenda alaba olulwana nga gye lwali lugenda okukolebwa ku komanda w'abayekera Museveni owa National Liberation Army bagoliras Ito Joko ya setting off okuva ku Nairo Mansions. Amini yezo yali azizimbira OAU Organization of African Union eberenge etula mu Uganda Pearl of Africa. Bano ne bajja ne bazitunda $10. Can you imagine? Kati je bayita Kampala Serena Hotel Nairo Mansion ne ba officers batano balinyerye ennyonyi kikacha ekyabero Augusta 412 helicopter erange yali agivuga gwe bayitanga Kano Alfred Otto yali pilot aflyinga helicopter. Chopa we yayingira mu bitundu bye Luweero mu matwale gabayekera ne bagisuna ne bagiwanulayo waggulu. Report yafuluma abayekera bakyewakana nti tebagikubye nti ekurashinze bukurashinzi.
nenga botunula nagamba kopi ziri enkaddo ino zekenenya bagisekuza rapiji bagiwanulayo era ekyo ekikolwa kyakyusa emikisa gya Ssaabadwanyi Ssaabayekera General Museveni. Kati tutandise okulaba NRA etandise okunyiganayo nekikyusa olutalo gavumenti y'Obote netandika okurashinga neyingira mu kye tuyita inter-tribal conflicts. Tesaagala twerabire amagye gaffe gabaddenga mu tribalism ne kati ekyalimu. Yes, nobuuza oyo ranka yenga bamukuza mangu ebiddaladala bye bamutimba ate abaana babadde babaddenga mu byebuuza mubimanyi. Ani akusekendinze omwana wa munene kyovola bali ku ranka ziri gundi kojjaabwe kyovola bamuwadde ranka ziri yatula mu office ziri. Ekyo ekintu wetutakijje mu forces zaffe. We shall not remain nejje erigendo beerawo forever. Buli kaseera regime ejjenga buli emu ejja n'amagye gaayo n'agaayo. Ono wagamba kati mpona balimba gobye kandeeta aba tribe zange be baba mu bifo bino. Kibi nnyo tulina okukyewala. Kyovola ababyatandise dde okwogerwa mu Kampala wa bali mu kumalamu baganda mu magye bali mu kumalamu abasajja bano kati batandise ebyo abavandime abaki. Eyo sentiment ekula bwetyo netandika okuleta kye tuyita tribal explosion. Ate yo tetujagalako wadde wano. Nganze Pan-Africanist sikiriza muntu alowoleza ku buntu obutini nnyo obwakabira. Tulina kulowooza ngaffe kye tuyita ubuntu. I am because we are I am. Ubuntu. Kati mukaseera ako we bamala President Museveni ennyonyi eyo wemala okubwa eya Ito Joko kireetera okumamu olutalo mu magye. Kati tetumanyi abakola bino basoma mu byafaayo bakomyewo bino oba keeping all factors constant ebisigadde bya CMI yemanyiwe n'anoonyereza mu nkola eyo kyaleetera okubanga olutalo lugenda masekati g'abalango n'abakyoli. Gavumenti n'enafuwa ne kireeta okukola ku Obote eyali omulangi abakyoli ba Amejeno ne bamukolako ku. Okay? Era incident eyo kubanga abakyoli be balabanga be bali favorable be banja okusinga kubalango ate abalango ate bagala okubanga ekintu be bakivuga ennyo abakyoli ne bagamba nedda. Kakyoli wavayo nagamba bw'otunuulira nga bali mu ku-eliminating abamu be bakuba abamu abasinze ng'olaba ba mu regioni zaawo wetutandika okugeberera amanya gaabwe bakaweesa tulira abajja abafa bajje n'abamu abantu batandika olireetinga kyetugamba tuli mu kusiga ekifaananyi otandika okulireetinga. Kati bajje n'abakyoli ne bagamba ffe tukitutte. Era ekyo ne kireeta conspiracies ezagenda mu maaso ne batandika okugamba puloti yakolebwa Paulo Muwanga vice president aleka ya plotinga nti abenyonyi yali folte nti Obote yakubye Ito Joko ana bagamba abayekerebe bagiwanudde mu nsonga eyo. Era ekifo ekyenyonyi we bagikubira General Museveni yakyalawo mu September wa 2007 n'atuukawo mumanyi speech ze yawa n'aseka n'okusekaawo. Kyamuyamba tuze turning point ne beerwanisa munda gavumenti yoli ne baginafuya ye najja n'akuba kawedde. Kati tulina okuyiga mu byafaayo ebyo bino ebikolebwa abakubibwa bo biki. 1987 gavumenti ya kuno nga kweri Andrew Lutakome Kayiira eyo ripoti ekubya n'emiggo buli woko mu Gibanja gibuuza abo banamboze bamayiga Katikiro wa Buganda batamala emirundi eyo ripoti yabakubye emiggo kuva ku CBS emirala ne gikwata n'ettaka eyo mu kiro kyanga mukaaga Maachi 1987 Andrew Lutakome Kayiira yali mukulembeze w'abayekera aba Fidema wa Uganda Freedom Movement. Kali kabondo k'abayekera yali ali mu kufuna kyaggulo n'omusajja ayitibwanga Henry Gombia yali akola mu BBC British Bullshit Corporation giyite British Broadcasting oba Corporation whatsoever BBC ya Bungereza ng'ali ne mukyala we n'abaana basatu ennyumba n'erumbibwa abasajja abayina ziruwanda manda
mu 1987 Gombya ng'essasi litandise okutokota. Henry Gombya munamawulire enju n'agiddukamu wabula mukyala we n'abaana ne beekweka mu kisenge era nga kigambibwa abasajja b'emigemera wala bayingira ne bakwata Kayiira ne bamujja mu kisenge ekimu ne basooka bakuba amasasi mu mikono ne ku side eya kkono owulira on the left side nagambye side eya kkono nga n'omukubi akubisiza wa kkono. Kati kyenkugambye that is 1987 NRA yali ezze mu bukulembeze nga tenafuuka National Resistance Movement yali National Resistance Army. Kati tutandika olaba enkuba eya left etandise okujja n'amusekula ku side eya kkono era nga omukubi wa left nga bwe kyalabibwa ku bifaananyi ne ku mulambo ogwo. Kayiira ewamu nga ne General Museveni mu myaka gya 1908 be baali bakoze nga kaweefube w'obuyekero okulwanyisa Milton Obote bwe baali mu ttale omukulu oyo Lutankome Kayiira Andrew ne General Museveni balina alliance nga we beegatta nga olumu nga beeyawula leero ne bateesa ne bakkiriziganya ne luli ne babeera nga ate tebakkiriziganya kati balinanga follow out seezo era ne bateesako n'endagaano eri gye tumanyi ey'omu Kikunyu eyateesebwa Kikunyu agreement ezimu era zaalikoko n'emabega wadde baddamu ne bagireeta emabegaawo zaalikoko mu biseera by'Amini okucyankalanya fiscal budget ye era n'endagaano eyo baddamu ne bagikola mu biseera bino eby'okujjako Obote. Bakkiriziganya tebakkiriziganya they would disagree ku tactics ezokozesa. Kati Kayiira nga ye Omuganda Andrew Lutankome Kayiira ng'Omuganda yawulira nti ye yali omukulembeze alina okukulembera obuyekera obukuba Obote kubanga okulwana kwali kuli mu Buganda ng'obuyekera gye butandikidde n'okunga Abaganda n'Obote eyatakabaka waabwe akomyewo alina okugenda wano. General Museveni wabazanyira akakodyo emabega eyo mu ntalo oyo omusajja ogwe bayita John Nagenda yagenda n'aleeta kabaka n'amugja e Bungereza n'amuleeta paka mu nsiko z'eruweeru okakasa Abaganda kasita mulwana ne mugira n'abaana bamu tugenda bakomezawo bwakabaka. Abaganda ne bagamba n'abaana b'emyaka 7 musobola bakwatire mundu nti bonna ne babawaayo. Ako kataktiki ke yamukubisa naye nga ye yalina balwanyi Baganda kati abo bonna bakasirye eggwanga baani bakasepiki baali balwana ku saidi ya Kayiira naye nga ne Kasirye alina akabondoke akali mu bibira byawa ebyebusunju ng'asala n'ayitawo eddanyawo emiti yana n'ajja ewa maama we Katakala n'abagamba mugende muyita abasirikale b'Obote mubagambe ndi wano n'ajja n'akuba kirege kati abo bonna baali beegasse ne Kayiira oluvaayo Museveni n'abayita lumu nga bamaze oleeta ensonga ya kabaka eyo ne bakwasaganya ng'Obote bamugjewo 27 Julayi 1985 obubondo bw'abayekero okuli aka Kayiira n'aka Museveni ne bachallenginga gavumenti ya Tito Okello ku supremacy mu Kampala. Museveni n'afuluma nga ye wina mu January 1986. Kayiira n'akola peace n'akkiriziganya okukola endigaano y'emirembe era ne bamu appointinga n'abeera minisita wa energy mu ggwanga erya Uganda okuva nga 3 January 1986. Kyokka mu October 1986 gavumenti ya NRA enemusiba nemukyajinga emisango gya treason okulya mu nsolukwe ne bamuggalira eruzira mu komera. February 24 1987 ne bamuta okuva mu komera. Gavumenti emisango negimujjako negiwithdrawinga ennaku 10 oluvanyuma ne bagamukuba gali amazibu ne bagamukuba ngawe nkugambye omukubi wa left n'anyiga era okutta kwe kwaleeta investigation ezaali ez'amaanyi tetujja kwerabira twasooka okulaba aba MI6
aba Scotland Yard okuva mu Bungereza, the Special British Investigation Unit eya Scotland Yard ngeze okutandika okukola mu kunoonyereza. Naye ate President Museveni yagiyita report ya Scotland Yard tebagiririzinga. Aba Scotland Yard bafuna bye banoonya tebagiririzinga kugiwa public. Erina teboko yagenda report eyo yabula teddanga mu kulabika ku tebo munda eyo mu corridors ez'obuyinza. Kati mu January 27 aba DP abo bakatikiro Mayiga banamboze bani abo eyo Gang of 7 abo bakivumbi bani abo neba associates bakayira ne bata version yabo ya report ngiraga government yeno yali mu nsonge. Government nayo nete yayo ngevumirira eri kumata investigations. Kiboke yali awo n'ababanja mujjukira ebiseera bya Mambo Bado. Kiboko yatambula abagimanye Kampala bagijjukira mu 2009 ne wabaawo okusaba okwa Gombya mukwano gwa Kayira ng'asaba Scotland Yard officially emuwe report gye baata. Mu 2009 Gombya yagisaba report, Scotland Yard nagisaba officially mu Bungereza ne mugamba tetujja kuwa report ejja kujeopardizing diplomatic relationships eza Bungereza ne gwange lya Uganda. Report eyo nayo nebula bwetyo. Who stole that report? 1993 Professor Dan Mudola ye bamukubisa gulunet muwandegeya e Kampala awo bamuta ne Dr. Francis Akidibuka ono yali literature lecturer e Makerere University. Mudola era Dr. Dan Mudola ne yali lecturer ku university eyo. Era Mudola kaseera ako ye yali vice chairman owa Constitutional Review Commission. Era mu commission yeyo yalina obuwayiro bwateekamu bwa ssemateeka obugenda okukuma ssemateeka ya Uganda ebe safe. Era nga ssemateeka yali ateekamu tukole ebisanja 2 tewali kukwatako n'omulundi n'ogumu 2 olumala vaako 2 vaako 2 vaako 2 nga bye bataddemu. Era nga ya spearheadinze nga bagenda kiteekako emikono constitution nga butugendo gifuna mu Oktoba 1995 ngegenda koma ku bisanja 2 byokka. Era yenga gambe tukiteekemu kibeere nga kiri stipulated ebeere nga tekwatako tugiprotecting for the next 100 years nga batanso kipromotinga. Tebamukiriza na kubiteeka mu constitution ya ssemateeka ng'ekwatiddwako emirundi gyonna. Yali wandegeya ayambuka Kampala ayambuka genda Makerere 1993 kabomu nafa. Report tefulumanga mu ggwanga erya Uganda. Tutandise okusembera we mumanyi okay. Tefulumanga. Omulala Lieutenant Michael Sharita mu 1997 yali officer owa International Security Organization ISO. Lieutenant Michael Sharita officer prominent mu ISO bamusekula amasasi ekamwokya. Olaba ngogenda ovudde no cement copper road ogenda bamusekulira eyo bamukuba amasasi bubi nnyo nga bwe bakuba wano. Era ng'enkuba ya mukono guli gwe twayogeddeko gwa left. Era abavena bagamba yakubya ino banga akubiseza mukono enkuba nga tugimanyi mu 1997. Era ng'ekyamusa kigambibwa yali ali mu investigating emisango eja mass corruption enguzi esukkulumidde ddala nga yali mu ba top government officials okuva ku brass ey'abamajja ku ntiko n'abali mu ministry ezawaggulu nga bagenda kubaggalira. Tebakonfaminga ni yagira era okutta kwe kwasooka ba investigator ne batandika okugira okunoonyereza eno newa report tefulumanga. 1997 Lieutenant Michael Sharita oyo n'agenda left shooter
don't forget your shooter. Kati tufuna Major General James Kazin mu 2009 awo mwena abasinga mwali mutandise otegeera. He was a battle hardened army commander. Yali army commander. Army commander Major General James Kazin, battle hardened army commander. Yasangibwa nga atiddwa mu kayumba akali awo. Omanyi oba oli Namuwongo oyambukira nova kubagita housing finance bank eyo. Kasweta ku housing finance no yambuka wagulu akayumba awo bagamba bamunyigira. Mu bintu abamu bye bagamba netwala bake motoka ezayingira abawo. Era ojjukira omuggo gwali Namuwongo awo gwali mungi nnyo. Abali batandise okwemwa mwagunya twalabako wano konvoyize motoka ezaali tezirina namba ezaali ennyingi. Kiboko yakaaba tebaddamu kwogera. Awe Namuwongo e Kampala ne bagamba ku mutwe gwe nti Edralu yamukubya kate koma ne piston